Omukwano, omukwano omungi wakati wa David Lutalo ne mwana muwala Rema Namakula gwo gubatta ate nga gwa kimemete. Naye munnange, oli ludda? Anti olunaku olwaleero njagala ndukutuuseeko era ndukuwe. Kiki kyobadde tomanyi? Kiki kyotategee? Kiki kyotalaba ekigenda mu maaso wakati w'ababiri wano? Nze naawe kugamba kimu nti mukwano gwange, yonna gy'oli, yonna gy'osinzidde, nkwaniriza nesekwaniriza yonna. Omukutu guli gumu gwokka, NCK TV. Gwatanaba kubanga osubscribinga, ke kaseera okubanga osubscribinga ku channel yaffe, ringing that notification bell, sharing, liking, saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde tuula, kalira, nywera, nja kubanga ndukuwa oba nja kubanga ndukutuusaako. Anti munnange, buli kimu kyoyagala okisanga wano wokka. Naye nga sinalukuwa, njagala osooka obe nga osubscribinga ku channel yaffe, ringing that notification bell, osharing, oliking, saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde byonna byonna buterevo, amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusaako. Yes, mwana muwala Rema Namakula, nga womumanyi, muyimbi waffe w'eggwanga wano eno, nga yatandise okuba nga ayimba obuyimba bw'omukwano. Ogamba kiki kino? Ate David Lutalo omutegeera otya? Oyo nno yawamba abakyala, yawamba abakyala. Waba waliwo omuyimbi wano eno mu ggwanga Uganda abakyala gwe basinga okwagala, naddala mu baami, ye David Lutalo. Oyinza okukinjulirako oba oyinza okukijjulira naawe, omuyimbi asinga okuba ng'akwata abakyala mu babiro nga muyimbi mwami wano eno mu ggwanga Uganda ye David Lutalo. Bano kati we bakombayininga ababiri, a David Lutalo ne mwana muwala Rema Namakula, ne batuwamu oluyimba lw'omukwano, gwolowooza kiri kitya? Batuyiyemu akayimba bakayise Love Commissioner. Bannange, wonaaba nga woba nga oliyeyo nga tonawuliriza kayimba kano, kanoonye bunambiro kookya. Abaana bayimbye oluyimba, abakulu bano ne bateekamu buli kigambo eky'omukwano. Kwegamba simanyi nakumanya, kayinza okuba akayimba k'omwaka, David Lutalo ne Rema Namakula. Nkugambye, ababiri bano bonna obamanyi nti bayimbi balungi nnyo, ate bwe batuuka ku nnyimba z'okubanga bawaana emikwano oba bawaana abaagalwa baabwe, bano bakwata kyanamba emu wano eno mu ggwanga Uganda. David Lutalo, Rema Namakula, Love Commissioner ke kayimba akafulumye. Kookya, kookya. Kugambye Rema biri ebigambo, ndowooza oba yabadde abigamba Dr Hamza, naye kikambwe. Omwana yayogedde ebigambo n'awaana mwana munne mu luyimba. Abantu olwo ne bagamba, bannange, bano beeyongedde okuba nga ate balumya Nyamutoolo ne Dr ne ani ne Eddy Kenzo. Rema, bannange, yayimbye verse ze n'ogamba kiki kino? Ate nga w'omumanyi, nga w'omanyi Rema ayimba oluyimba n'ateekako n'ebigambo, kwegamba nga bifollowinga ne actions, ng'olabira ddala ddala nti kyayogerako kyekyo. Ate w'otuuka ku David Lutalo, bannange, njogera ekindeke ki? David Lutalo ayimba oluyimba n'akwagaza omuntu gwe wali wakyawa. Ye David Lutalo. Bannaye, David Lutalo yatamiira oba yategeera ennyimba za love, yatamiira ennyimba z'omukwano. Weewaawo waliwo abamugamba mbu tamanyi kuyimba, ne bajja ne bamwogera nti ennyimba ze tezisomoka Uganda, ne bajja bamwogera nti ennyimba ze tezisala nsalo y'e Rwanda ne Congo ne Uganda, nti ennyimba ze tezambuka Kenya. Kwegamba bamwogeredde ebigambo bingi, naye gye bakoma okwogera, David Lutalo ye yawamba wano eno mu ggwanga Uganda. Abakyala bategeera ennyimba za David Lutalo, era David Lutalo wabeera ku siteegi, olabira ddala abakyala buli omu ayaayaana okuba ng'akola ki, amutuukako oba amukwatako. Kati nno ababiri bano nga naawe obamanyi, ono yakamala okuba nga atukolera wali concert gye bayita Melodies of Love, era ndowooza olaba eyali ejjudde ebinonogo bya love. Kati oluyimba luno lujjudde buli kimu, lulimu buli kirungo, buli kimu eky'omukwano bakitadde mu luyimba luno. Nze nkugambye, Eno ejja kubeera oba eringa part 2 yaguta yaki luyimba ki olwo lwatukwata mu babiro. Kolabo ndowooza ekyansingidde obulungi eya Rema Namakula sofa gye yakakola, yeyo kolabo gye yakola n'abaana ba B2C gutujja. Eyo yali kolabo, eyo yali kolabo eyakwata omubabiro, ate nejira yajjira mu kaseera nga Rema Namakula awo omukwano gubatta ne Dr. Hamza. Awo namawulire ga breakingira awo nga Rema ali mu mukwano ne Dr. Hamza, oluyimba ne lutunda. Kakati luno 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 Love Commissioner, simanyi nakumanya, simanyi nakumanya luno oluyimba abaana bayimbye oluyimba. Nkugambye gwe tanaba kubanga olufunako, genda onoonye oluyimba Love Commissioner, ogenda okubanga okola ki. Kitukoze bubi nti oluyimba balufulumizza nga Valentines ewedde, naye ndowooza kandibadde kakola nnyo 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 ku Valentine. Ko luyimba lulimu buli kimu. Ate ndowooza mutegeera David Lutalo bw'aba akoze kolabo ye agiteekako amaanyi gonna gonna. Sirabangako kolabo ya David Lutalo yali eflopinze. Sikirabangako. Ate ne mwana muwala Rema Namakula naye mumutegeera, bonna baliniko eddoboozi, bonna baliko eddoboozi, buli omu n'amanyi okusengeka verse ye, buli omu n'amanyi okuba nga agisengeka n'ateekamu ebidondogo ne actions ne zigenderako. Njogere kindeke ki bannange, nga mwawaana oluyimba baali baluyita lutya nolwo yakola ne, ne mwana mulenzi Chris Evans? Oluyimba olwo nalwo nga mwaluwaana, naye ate luno lujja kuba kirala nnyo lwa David Lutalo Rema Namakula, lwo lulala nnyo nnyo. Nkiddamu ate jjukira gundi Dr. Hamza ng'ali mu picture, simanyi nakumanya, naye nga kyemanyi nti gwali eyo nga tonaba kubanga weefunira akayimba ako, genda okanoonye, bakayita Love Commissioner. Kugambye kalimu buli kimu, kalimu buli kinonogo kya love. Abaana basengesa amalaka oba amavoice oba ddoboozi, njogere kindege ki, njogere kindoke ki, voices zonna ziri muli. Kwegamba simanyi nakumanya, naye nga nkugambye nti eno Love Commissioner ekutta omubabiro. Era nga oba yagezezaako okuba nga bagadde bafulumye akayimba kano kasayirensinge ebibadde bigenda mu maaso, anti kati ekibadde kikutte mubabiro ebadde nga Nyamutooro Edirisa Musuuza, Nyamutooro Eddy Kenzo, Nyamutooro Eddy Kenzo, nga bw'oba oyagala okuwulira awo Rema, Nyamutooro Eddy Kenzo, ne bayingizaamu awo Rema. Naye kati akayimba kano kajja kubanga kasayira ensinga buli kimu. Kati tujja kuba nga twogera ku David Lutalo, Rema Namakula, era lwe luyimba lwemanyi nti lujja kuba nga lukutta omubabiro ku radio stations ez'enjawulo. Era gwatanaba kuba nga okawuliriza, genda onoonye Love Commissioner. Tukyali wamu era nga tukyatambula wamu, era nga omukutu guli gumu gwokka, that is NCKTV. Gwatana subscribinga, ke kaseera okuba nga osubscribinga, ringing that notification bell, sharinga, likinga, saako n'okuba nga oleka comment yo. Ebisigadde byonna byonna buterevu. Amawulire nja kuba nga ngakuwa era nja kuba nga ngakutuusaako wonna wooli, wonna wosinzidde. Sigala naffe, tujja kuba nga tukoma mu maaso awo n'amawulire mangi, naye nga nkujjukiza mukwano nti woba nga tona subscribinga, ke kaseera obe nga osubscribinga omukutu gwe gumu gwokka ogwo NCK TV. Ebisigadde munnange, genda wenoonyeze Love Commissioner, genda owulire ebinonogo bya love ebiri mu luyimba olwo, genda owulire mwana mulenzi David Lutalo ng'asengesa eddoboozi, genda owulire Rema Namakula munnange ng'akunnyonnyola omukwano nga we guli, nga bw'olina okuba nga okwata omwagalwa waabo. Byonna byonna ajja kuba nga akunnyonnyola munnange biki byakoze, akoze biki okuba nga yeekuumira ku mutindo ng'ali ne mwagalwa we Dr. Hamza, omwami we omulungi omu bw'ati. Nze naawe sigala naffe, tujja kuba nga tukoma mu maaso awo n'amawulire mangi nnyo, era tujja kuba nga tugakutuusaako.